Nyanzanyo, Mr. Mosh, Lord Councillor, ate Chief Entertainer, akalo mpozi ne mafu mafuano, Lord Councillor, ate Rally Driver, kwa ma, tuwava mtu ya entertainment, tuja tukolechi, tukulembira abantu bafe. Govita, afumiza kaimbo, kalumba chagulanyi. Echo si chipia chagulanyi kati ya fuka daily bread, chagulanyi ya fuka mele ya abantu, bamuke lako ni amuli lako breakfast, amuli lako lunch, amuli lako brunch, amuli lako dinner, amuli lako Rolex, siyebi, nyeba, binabina. Neva kulira ku muntu kitegeza ntino radio bwe yali ngatanafa yatwimbira kaimba bagoba agulina bagoba ya football bagoba agulina tubayinza goba muntu atakola chata kuina mpira na ye njaga okwa ya bantu bona message sigena kuogera ku gravity in particular kwa gravity abaina chakuza chikozenga yiwalo na baraba koze byawe zengena kuogera ku generally omuntu akira ku machana agama zengena agenda ku social media njogere ku chaguranyi ntrendinge na propose na masoji uandika page 10 Budi ayagala kuja okogera kuchagulanyi afune gondi afune famous ku mawulire ne ku social media tugakutani kukuteka ko musoro gwa 15% kogera kuchagulanyi 15% ojisasula tomanyaga ye 15% jaji kwa tatu zimama malwaliro amasomero mpaka bana tu design tabe afaje batu bako okitegede bulungi figures and alien skins za masachi chimuli omuyingira studio kubayo limbanga luvurugoli tomuwe mula Tofu mamama we, tofu majaje, tofu mabana we, neku bolimbo udwa ganti oli wakabi yesi wakabi, aoti ya kuli la bato wezi nyoka wane Kampala. Battles chintu chikulu nyo, iranze mpangira nyo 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 battles, chovela bule wali battles sivula ho. Battles zili healthy, there is nowhere awali chintu competition nga tewali chi, tewali batu, battles zino kuwa ho. On condition that zili bloody, temuli kuwa msai, temuli kuwa muntu chiso. Battles zanazo nezi no kuwa zina kuwa strictly musical. Artists get in studio, boy na ulewa gama muvuluga, tasobola kubalaga, muvuluge mu music. Nori uoga monton, sobola muvuluge music, tola na physically, ezo battles ya tunyumira, bakulenga concerts, buli umanyu miruwe bulonji nyo. Edikenza na federation. Sina maya chite njini, chikendwa sina chite gira, kubaya chikendwa chafife, na nange nga entertainer. Sobo nao tuni zange zile nga za kubanga, mbinga nkambe, sifuna ngeo ataso. Mwishite gira, bazi kuba buli dachika sifuna ngeo ataso. So kati nze chwe njagala, njagala buli artist, hafeo ne dobo zile, ngele baga ibitu ibidi bekapeka. Nze ngele kuwa advice, nga legend, mchintu chino, nchikoze nga MC, nchikoze ngo muimbi, nchikoze ngo mutegesi, nchikoze mukonga DJ, nga presenter. Bia nabina mikosina che sikoze. So ngele kuwa advice, ameo ndi FG. Artisti na joli, okuvira dala kubwa artisti bonna bonna sigenda kusosola mu mutoba mukuru njagala mulwane ekintu kyebayita okola digital bank a Ugandan music digital bank the official bamama agalamba mbalagenge gyekikola munonye mbayambeko mbalagenge gyekitambula tukole Ugandan music digital bank nga music wa Uganda yina officially buli artist afulumya assigning ane consent nga kuliko ne percentages entufu agendeyo bana batedde ku mulaba agala kunyimba ezo ozifunako balina kuzijeyo aba TV balina zijeyo aba radio balina zijeyo na buli mutaga ozikuba mu disco DJ bonna bana balina zijeyo but nakola ekintu ekyo tujja kuba tutambula bulungi nyo nga bana Uganda ekyokubiri kyeyagala ba artist balwanirire mfe kyokulwanira tokens a little monies njazita little monies kwa zirabikanga nyingi ne bozileta mugondi ya Uganda na artists asobola okufuna obusente obeera butono nnyo industry yaffe eri worth erina kuba worth over 100 billion okitegeera so kakati buli artist njaga mulwani ekikyo tunakola ebintu ebyo nabyonna ne copyright ono efuluma bulungi copyright sigiyita yabayimbi bokka abawandisi b'ebitabo ababazi abasiizi b'ebifaananyi abakola buli kimu kyonna kyonna ebakwatako copyright law singa tukikola ngeri expansive ngeraga buli kimu kyonna kyonna ejja kubaekolera buli omu omwe munaava n'ebintu ebikolebwa nga policies eziraga nti twagala ministry minister at least minister of music and football music and sports ezo ministry zikole ku bintu nga okwenshuwalinga ba artist bali abatawaana olwa ba artist alwadde mumusondere mukuŋŋaanye mukole kawashi ebintu byonna byona ebyetaaga singa artist abadde ne insurance ekintu kiba kitambula bulungi nnyo benjagala ba artist batandika okulwanira